Nate era nkubuzaako mukwano gwange akawungezi kano. Weebale gwe eyeekuumidde ku Projan Media Television, ate gwe atanaba kusubscribinga, mukwano gwange gwe omupya, genda mu maaso osobole okugenda mu maaso ng'osubscribinga tusobole okutuusaako amawulire gaffe agabeera gakagwawo. Mikwano gyange, emisana oba kuva ku makya nzize mbategeeza nti ffe wetuli okukuweereza akaseera kano amawulire ge tuzze nago. Amanyikiddwa nga President wa NUP Kyagulanyi Ssentamu avuddeyo ne yessa mu ddene akawungeezi k'olunaku lwa leero agende alabe embeera omubaka Ssegirinya gy'alimu. Mikwano gyange, atuuseeyo era n'amulabako n'amaaso ge, naye agambye nti tebabakkiriza kugendayo oba kuyingirayo na ssimu, naye ate babakkiriza ne bayingira. Atuuseeyo ne batuukira omubaka ne balaba embeera gy'alimu. Mikwano gyange, ategeezeza eggwanga nti embeera omubaka wa Parliament Ssegirinya Muhammed gy'alimu mbeera mbi nnyo nnyo, mbeera yeeyungula amaziga, era n'agamba buli Munnayuganda yenna asobola okuvayo n'alwanirira eddembe ly'omuntu aveeyo abeeko ky'ayogera ku nsonga eno, okubanga Ssegirinya Muhammed yeetaaga okuweerwa bail ng'omuntu yenna yenna omulala. Ekimuleese okubeera nti ali mu ddwaliro okutuuka nti ekigere kye kivunda ate n'ekirala kigenda kuvunda, tasobola yadde n'okubaako n'ekigambo kyonna kyonna kyayogera, tasobola yadde n'okussa ebigambo abakabi bake. Era agenze mu maaso n'ategeeza nti ayogedde naye n'amugamba nti waliwo abantu abajja mu ddwaliro ne bamugamba yeegaane ekibiina kye, agambe nti takimanyi, akyegaane nti kino ekibiina si kyange, naye ye nga ye omuntu agamba tagenda kukikola, agenda kufiira ku mazima. Naye embeera ye yembi nnyo. Ye nga Munnayuganda, lwaki bagenda mu maaso ne basobola okulabika nti bamutulugunya okutuuka ku ekyo? Kyekibuuzo Pulezidenti wa NUP kye yeebuuza, lwaki bamubonyabonya okutuuka ku ekyo? Mikwano gyange, gano amawulire genzize nago akawungezi k'olwaleero gakabeerawo kati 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 olweggulo luno eno. Era agenzeyo n'amulaba ne tumubuuza n'omubuuza ba caretakers bwe yanagamba ba warden caretakers bwe baliyo, tewaliyo omuntu mulala yenna amuliko, wabula n'obujjanjabi tafunangako bujjanjabi yadde n'okumira n'empeke n'emu, wabula kye bamukola kimu, bamugamba weegaane. Mikwano gyange, weegaane ekibiina, weegaane ekibiina kya NUP ofe. Asegirinyako ne munne Sewanyana, mukijjukira bulungi nti emisango egibavunaana gyakubeera nti ebijambiya bigenda mu maaso n'okubeera nti bituuka e Masaka. N'olwensonga eyo bateeberezebwa okuba nga nti eno ensonga bagirimu. Ate n'ekirala, baagala Segirinya Muhammed aveeyo yeegane ekibiina kye ekya NUP. Segirinya Muhammed kyaganye, n'olwensonga eyo ne bagenda mu maaso okulaba nti bamuma bail. Erias Lukwago naye yagendayo n'atugamba ekintu kyekimu. Buli agenda okumulaba omubaka ba Parliament, abamu babagaana, abamu babakkiriza, naye bonna bonna abamulabyeko embeera ye bagamba nti embeera ye mbi. Ate era kituufu, abasirikale bateekeddwayo bayitirivu nnyo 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 okuzaama embeera ya Segirinya. Mikwano gyange, njagadde kutegeeza olweggulo luno nti gwe wena asobola okusaba nga tonaba kwebaka olunaku lwaleero, genda mu maaso osabe. Mikwano gyange, munzikirize nkome wano, naye amawulire gaffe agasingawo ojja gasanga ku website yaffe emanyikiddwa nga projanmedia.com, n'amawulire gonna agasingawo aga entertainment saako n'ago aga sports. Mukwano gwange gwe ampuliriza ali e Dubai, ali e Qatar, ali e Jordan, ali Saudi Arabia, oli muntu mulungi nnyo, weebale nnyo okwekumira ku Projan Media Television. Tusiima, weebale nnyo, weebalire ddala. Kankomewo.